بإذنه والسراج منيرة ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كما قال ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أتينا زوى الله سبحانه وتعالى جل جلاله نجني متين أمجه أقتل بكيله ثم لاجني يا الله السبين غني من النبي محمد صلى الله عليه وسلم واتلا من القرآن ليلة والنهار سنة نشيرو Buwangazi waffe bonna okubeera nga kuteekeddwa okugoberera kwe tulina okutambuliza obuwangaazi bwaffe okuwangaala nga nabbi bwe yawangaala. Abaddu bagenda kudda mu maaso ga Allah nga bejjusa abawangaala ku nsi kuno naye nga tebawangadde ng'omubaka bwe yakola ki bwe yawangaala. Bagambe nti ya wailata laitani nga ndabye Gazi sanzi takhatuma ar-rasuli sabil okwajjusa okwo ng'omuddu ono yejjusa okubeera nga yayawukana ku njigiriza n'enkola ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaddu abalala bo bagenda kujja abatamasaka ku sunna banyo ya ku sunna ne bagumiikiriza okujeejebwa okukakkanyizibwa okuvumibwa ng'ebigambo ebimu ebijja nga byolekezeddwa eri baganda baffe bannyinaffe bakuddiŋŋana mpola mpola nti jiwe ebikirala tola nti weekaddiya ebigambo ebifaanana we bityo omuwala yenna n'agumiikiriza oba omukyala gwe n'osigala nga tofudde ku bigambo bye boogera wabula ne weebikkirira ng'onoonya kusiimisaani kusiimisa Allah ogenda kubeera min alfaizin ogenda kubeera mubaddu abeesiimye ku qiyama bwe kidda eno mubasajja n'ogumiikiriza kweno institution wetuwangaalira ababeera wano ebigambo bingi byofuna okuva eri mikwano gyo oba abatali ekyo kyoli abamu batuuka okubuuza bannaabwe nti osaala nnyo naye ofunayo ki temulyanga questions wezityo abange gusaala okusaalaako ng'oteekateeka lugendo lw'ogendako mu maaso ga Allah nga bw'obeera mu kwetegeekerera oba mu keetegeekerero k'okusomako nga mu maaso eyo osuubirayo ebibuuzo omuddu yenna omukkiriza bw'atyo bw'awangaala wangaala obulamu bwonna bw'owangaala naye mu maaso eyo olina okubuuzibwa. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukubuuza omuwala ku buwangaazi bwo nga bw'agenda okubuuza omuvubuka ono ku buwangaazi bwe omusajja abange ki ky'ogenda okwanukula Allah singa akubuuza nti wawangaalira ku ki oba Allah singa n'akubuuza nti lwaki wagaana okwebikkirira okuwaayo bakwano bo bano nti y'ensonga ekulemesa z'okukola eddiini gw'olaba ensonga eyo esatisfayinga mu maaso ga Allah obutakwokya obutakubonereza abange buli omu akola byakola tulina emikwano gye tuwangaana nagyo masha Allah mirungi naye noonyayo omukwano nga yukaribuka ila Allah nga gukusembeza mu maaso gani teweewuunya empangala gye tuwangaala nga tuli ba mikwano wakati waffe naye nga ffenna tetumanyi kusoma ya saruna era nga twali tetuyambaganyeeko tewaliwo okuyambagana nteekateeka wakati waffe bannyinaffe nga mulina akakiriki kammwe akaabawala ku vocation one nga temuyambagananga abange ng'obuuza munno owange jyalya bafuna batya wudho ebibuuzo ebyo waliwo bifunyeko okuva eri mukwano gwo ddala mukwano gwono gw'ogamba gw'olina ali genuine w'amazima gy'oli mulungi gy'oli abange leero tukola enkya tugenda mu maaso ga Allah
nebuli omuteeka teeka nabbi yagamba nti ma minkum illa sayukallimuhu rabbu, tewaliyo omukummwe okujjako nga agenda kwogera ne Allah we. Bagamba bugambi nti prinsipowa wessomero naakuyita nowulira nga omutima guli eno mubigere gye gukubira, naye ngaokakasa tolina ekyewakoze ekyo, tolina kyewakoze olwa pedigree eno gy'omuwa. Ekitiibwa kino kyayina mukulu wa ssomero weewuunya nnyo kkuyita naate butya bw'ogenda okumirira mu maaso ga Allah tabaraka wa taala, akubuuze ku buwala bwo emyaka gyo ng'okyali muwala weeyisa otya. Allah ayina abaddu we yayogerako mu Qur'an yagamba nti walhafidhina furujahum walhafidhat, abakuuma emibiri gyabwe, abakuuma obwereere bwabwe, abakuuma ebifo byabwe ebyekyama, amakulu ne batayenda mu baami ne mu basajja, rather mu baami ne mu bakyala. Aya ejeggwera Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti a'adda Allahu lahum magfirata wa ajran azima, Allah abateekedde teekedde agenda basonyiwa. Bangi tuwangaya ku institution wano ng'okunnyonnyola ennyo batalina na bitendo bya kwana bawala, bati okutunnyonnyola ennyo ng'omuwala omusiraamu bamunnyonnyola ekitendo ekitali kirungi. Bw'oba omunoonya olina okugattako ekitendo ky'oli, oli ayimba ennyo tomumanyi, oli muhasira ayimba ennyo tomumanyi omuwala oyo, nga buli omu anyeenya omutwe ng'akutegedde. Ebitonde bino ebikutendedde n'ekitendo ekyo ekibi, olowooza mu maaso ga Allah olinayo kitendo kifaanana kitya? Ogenda kusinkagana Allah ng'ofaanana otya? Abange munyiikire abasoma, buli omu by'asoma ali wano eno by'asoma. Obeera musiraamu mukyala mulungi nnyo ng'osomye profession eyo gy'osoma provided ng'etambuliramu n'eddiini yo, ng'etambuliramu n'eddiini yo. Obeere w'oli mu office mw'okolera oba wonna w'ogenda okukolera oba ku workshop w'okolera nga Abdullah balabira ddala omusajja omusiraamu omwesimbu, engineer omwesimbu, balaba omusajja yenna nga ng'oli mwesigwa. Dero tulina challenge ng'abasiraamu, bw'osanga omuddu asomye secular omusanga eddiini talina kyamanyi wadde, imbalance eyo. Naye nga byonna bwe tudda mu maaso ga Allah kati bikutukawo nga kitusigaza eki? Diini. Eswalamu nekazi waasadde obuwangazi wo abafe owangayo wano, lwaki tosaala? Lwaki tosaala? Allah akulage ku bakyala abalungi abaali bakusinga abayingira dda mu ntaana, nabadde ne baganda bange bano ekibuuzo ne twebuuza ekibuuzo nti Allah akulage ku mukyala Miss Uganda 2005 rather 1995, akulage ku Miss Uganda oyo kati bwafaanana mu 2018 newa bakuwerako ekizimba omuwase tolina gy'omutwala, naye nga yali mulungi, yalimbibwa anelo yalimbibwa nti yasinga obulungi mu ki mu Uganda, ne balonda 2000 emyaka bajja balonda ba Miss Uganda si bwe guli. Naye wayitewo emyaka omukyala alondeddwa mu mbeera efaanana bwetyo, muweeyo emyaka 10 akomewo ku bacontestant bamugobera eri takyasaana, fesi yayiika. Abange bw'obeera nga bulungi bwe bugganya okukola amateeka ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ayina abalungi bangi batutte. Bw'obeera nga sente zimuyina wammwe ze zigganya okukola eddiini ya Allah, ayina abagagga Allah batutte. Abaddu muli bannamukusa abawanga ya mu kitundu kino sebaana bamuziikaawo, temwamuwulira sebaana awo? Naye bakisebaana sente zayina, sente ze yafaalina. Omusajja omu yamuwandiikako bano abawandiisi bamuli nti nga buli lunaku ayingiza ku akawunti ye sente w'abeera akoze entono ennyo ku akawunti ye kugendako miliyoni amakumi asatu, tozikwatangako obuwangaazi bw'emyaka gy'omaze ku nsi, yaziyingiza lunaku. Waali olowooza ali ku kisebaana musajja wattu? Ali ku miggo gya kabula muliyo wa Allah, talina kyalina. Ebizimba abaana baagabana, yeyagala n'atwala emmotoka, ettaka lye yagula kaalimu bwe kati
kantu katono nnyo bwa ne waganti ku poloti gye bakuwadde ku nsi yenkana ebamuziisi babanga abatakuwadde naye obugagga we bwonna buli awo ne bamukola ekinene ne bamugya mu kibuga gyawangaalira ne bamuziika mu kyalo ng'omuntu okugamba obugambi nti olinga ekalule olaba nga kivumu kinene naye gye bamukola gye bamuziika ne ssente z'alina yatambulanga alina abamukwatira ensawo z'essente baalagawa lwaki tebatulako ku ntanda ye ne banyumyamukko naye obulamu bw'edduniya bwe buti bwe bufaanana kola byonna by'okola ffenna enkomerero mu maaso ga Allah kabbuli olugendo olutandikira naye kibuuzo ogenze naki tumanyi abasambi ba aseno abamanyi batuli mu mitwe naye ng'omusiraamu tomanyi kusoma ya saruna abawala bannyinaffe abalungi bamanyi amannya g'abaana abawala abazannya busopu bwe balaba kubukedde simanya kwani kwani fikye kuli mu mutwe kati kutiviweti katandika ku ssatu kutiviweti katandika ku ziba nyana mu ttaana awo byonna bikuli wano naye omubuuza nti ee omukyalo omusira mbuliayo bawala bannabbi bameka mbuliayo amannya g'abawala bannabbi babiri nga talina n'omu gw'amanyi naye atutta omutawaana okumanya abazannyo obuzannyo bulimu kalungi ki abaddu bangi kubayigidde ezzambe ly'obwenzi kwajja ebigambo ebikwana yawulira yamugamba bwati naye n'abigamba munne ono gwa ebigambo n'asanyuka n'agwa ku bire ng'alinga gwe basuubiriza ejjana abange tulongoose saawa yonna tudda mu maaso ga Allah tabaraka wa taala omusomo gwaffe mu bufunze tugenda gujja mu aya ziri mu surat Ibrahim mu surat Ibrahim aya okuvira ddala ku aya ya makumi abiri mwemu Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ku mbeera gye tugendamu mu maaso ge oluvannyuma lw'obuwangaazi buno bwe tuwangaala tewaliwo muddu agenda kuwangaala ku nsi kuno lubeerera tewaliwo muddu agenda kuwangaala ku nsi kuno lubeerera waliwo abaddu anna bawangaazizza n'asoma yunivasite nga mu P7 yafuna makisi nnungi siniya 4 nafuna makisi nnungi siniya 6 nafuna makisi nnungi najja ku yunivasite nafuna first class degree omuddu afaanana bwatyo n'atalaba ku results ze n'afa nga graduation tennakola tembawulirangako naye agenze naki mu maaso ga Allah Qur'ani kigero ki byonna bitandikira wa ebigambo byange mbitegeere bulungi sibakubiriza butasoma wabula gatta ebintu bimeka ogenda kubeera mu siraamu oli so productive kwosoma ebintu bimeka bibiri abaddu abasoma engineering akwata obudde n'akwata measurement si simanya bano bapima webati bino biki simanya levo byakuliddewa ng'ali ali accurate naye nga accurate eyo gy'alina mu bitabo bino byasoma mu Quran terimu omuddu omugamba bugambe nti yazina okwazina obwazinya eswala naye nga okwazina bwazina oyinza olowooza mwana wa myaka emeka emyaka ebiri abaffe tulina emyaka emeka wetagisa ki okutuula wansi olongoose olugendo lwo lwoliko okugenda okusinkagana Allahu tabaraka wa taala baagi Allah baatutte nga tebatuuse mu myaka ffenna wano gye tulina tobawulirangako afudde nga muto bangi muffe abali wano kitaawo tokyamulabako ssengaawo yakuweerera oba kojjaawo oba jajjaawo oba olowooza kitaawo mu kabbuli gy'ali akola ki olowooza maama wo gy'ali akola ki yaita ebibuuzo bya Allah ebiri mu kabbuli kale kale evaayo bazadde bammwe mubalina olowooza mukwano gwo oba yenna gwe ali ofiiriddwa kobwongo bwe obuzeeyo ku muddu yenna eyali afudde gwe mulowoozeeko olowooza mu kabbuli omusana guno nga bwe gwaka yaawulira ki omusana gukwokya n'owuyanga oyagala kujja mu jiribaabu n'olyanga ekkanzu oyagala gijjamu olowooza omuddu gwe batadde mu ntaana ne bamuyiwako ettaka
awulira ki era kye kimutasa wali amange ekimutasa eki si bulungi bwansusu si bulungi bwe bamuwaana nga bwe yali ayina eri tebukolayo ekikola eri amange giba mirimu mirungi giba mirimu mirungi tuli ku lugendo lw'okusinkagana Allah tabaraka wa taala deero benca anne Allah yagamba nti fi ghaflatin mu'ridun abaddu wonna bali mu muzannyo kitwetaagisa ki okwekolamu waneeno haraka za Quran ne tufuna asomesa wali bannyinaffe ne tufuna wano atuwejjesa muyasaruna ne tufuna ne bukeera ku makya ng'omuddu osobola okusoma aya mu Quran naye eri gye tugenda Allah atuwa ku mawulire agamu agaliyo Allah tabaraka wa ta'ala yagamba tiwalamma waqala shaitan lamma kudiya al-amr shaitan ekitonde ekyo Allah subhanahu wa ta'ala jyakyogerako mu Quran mu ayati ez'enjawulo ng'akivumirira kitonde kibi at-taghut al-akbar yakulya taghut zonna yikabaka wazo okuddako emabega ku shaitan zijja oba obujulizi nga bulaga nti shaitan yali omu ku bitonde aliya ebyali bisinzani Allah tabaraka wa taala fafasaka an amri rabbi baayawukana abaatusooka nga beebuuza nti shaitan yali malayika oba shaitan lyali jinni abaddu ne baleeta ebigambo eby'enjawulo nga alqawlu rajih ekigambo ekisinga okubeera sahih ekituufu abamanyi baleeta obujulizi nga bagamba nti shaitan kana min aljinni ngaera bwe kyajja mu aya era eri mu Quran fafasaka an amri rabbi shaitan ibiris mu kusooka yali ewangala n'amajinni agaaliwo ne gajeemera Allah lijinni yokka eryali lisigaddewo nga lisinza Allah tabaraka wa taala Allah bw'azikiriza jyo n'alijjayo n'alireeta n'alispairinga ne lijja ne liwangana naki ne malayika za Allah tabaraka wa taala ng'asinza Allah akola Allah byayagala mpakka Allah tabaraka wa taala alimu lghaibi washahada alkhaliqu lbari'u lmusawir n'agamba malayika ti inni jailu fi lardi khalifa ngenda kuteeka omusigire muki mu nsi ebiri awo biwanvu Allah n'atonda abuna adam alaihi salatu wassalam kitaffe adam alaihi salatu wassalam nga shaitaani eraba weetu ebiri awo bingi Allah n'amuteekamu omwoyo oluvannyuma aleetamu aya era ez'enjawulo n'agamba nti yalagira malayika n'azigamba nti fasjudu li adam muvunnamirani awaliwo okuvunnama kwetwetaaga okuteekako ebirowoozo kwa mirundi ebiri abaffe zaavunnama zisinza adamu nga bwe tuvunnama mu swala la wabula oluvunnama malayika lwe zaavunnama zivunnamire adamu yali assujudu taslim kwali kuvunnama kwa kubuuza ni adamu alayhi salatu wassalam nenkiza eno allah gye yali amuwadde nga allah bwe yagamba nti walakad karamna bani adamu amanyi bafe batwe batugamba abasinga obungi tekwali kusinza ni adamu alayhi salatu wassalam nga bwe tuvunnamira allah yagamba nti fasajada almalaika illa ibilis malayika zonna zaavunnama okugyako ki abaffe waliwo ekigambo kye tuyinza okugyawo awo nti ibilisi eno obutavunnama allah subhanahu wataala yagamba ki wa idh kulna lilmalaika allah yagamba malayika sibwe guli shaitaani yo neetakola ki kuba lyali jinni neetavunnama ekikulaga nti shaitan ibilisi yali ategeera bulungi nnyo nti naye ali mu instruction eyo allah gyaleese mu surati al-a'raf bwe masira bidde ibilisi ye kennyini allah yamubuuza nti ma mana'aka anla tasjuda id amartuk owange ibilisi kyekigganya okuvunnama nga nkulagidde nabwe obujulizi ye kennyini bwe yeewaako nti ntegedde naye ŋŋanyi buganyi ibilisi ye kennyini neegamba shaitaani neegamba nti am ana khairi allah oyo gwe ŋŋamba okuvunnamira nze musinga obulungi tusubira ansa gye yali tuwadde yali tugambye nti ana min aljinni nze ndi mumajinni wagambe malayika yali ategeera bulungi nti naye akoze ki naye bamulagidde yagaana
omujulizi obulala abanywe baleeta obwenjawulo buvuga nti shaitaani kana minal jinni teyali malayika tubujja mu aya yennyini ibirisi yagamba nti khalaktani minnas allah wantonda muki mumuliro wakhalaktahu min tin oyo adamu omutonda mu ttaka kyajja mu haditha eri muslim ompaka musalama yagamba nti malayika za allah zatondebwa mu kitangaala tutegera bulungi naga nti ate amajinni allah subhana wataala yagatonda mumuliro ate abantu allah natonda muki muttaka kikulaga olabye enjawulo wakati wentonda ebbiri shaitan yatondebwa khuliku minnar yatondebwa muliro malaika za allah zatondebwa muki mubitangaala aya endala allah subhana wataala bwe yali atulabula ku shaitan eno yennyini tugendagenda ku aya allah yagamba nti afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya shaitani eyo mugenda gifuulayo n'abaana baayo kimanyiddwa era nga kituufu malayika za allah teziina ki teziina baana bujulizi era oddamu okutulaga shaitan yali jinni teyali malayika n'obujulizi obulala bwenyinza okusembyayo ku nsonga eyo bujulizi bungi allah weyeregera ku malayika yagamba nti la yasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun tezijeemera malayika za allah tezijeemera allah kyabeera ziragidde zikola ekyo allah kyabeera zikoze eki shaitaani yajeema ekyekitendo bwakyo n'abeera nga yakyetikka nabwe kityo tulina omulabe gwe tuwangaala naye gwe tutalaba bwenaabuuza omuddu ng'ayenze nti limaatha zanait lwaki wayenze yaqulu laka asababu shaitaan ajja kugamba nti shaitaani yankimi sibwe guli bw'obuuza omuddu ng'abbye ti limaatha sarak lwaki wabbye ajja kukugamba nti shaitaani yakoze yankemye naye ebyo byonna tubireeta ku reasoning capacity eno gye tulina eri duniyawi eya duniya wano allah tabaraka wataala aleeta mu quran ng'alaze abasiraamu bano obaffe abasiraamu n'abalabe baffe naye abamu ku balabe allah bayogerako mu quran omuddu bwolina okwegendereza ennyo huwa shaitaan yeshaitaan allah yagamba nti innahu lakum aduwu mubin fattakhidhuhu aduwa shaitaani mulabe wammwe wa lwatu allah ajogera kubanafuse abanafuse mumunafuse abamulabe naye ngaoyinza obutakola ki obutamutegeera ayinza obbekwekamu bwabeera nammwe abalaga nti musiraamu bwava wemuli naye nga si muki ebikolwa bye agamba nti inni maakum ate bwadde eri mu banne abalaga nti ali nabo nabwe kityo shaitaani eno allah subhana wataala atwewaza atwewaza bwagigoba mukusaasira kwe ngaeganya kuvunnamira adamu nemugamba nti rabbi anzirini ila yuumi yubaathuun allah nkusaba onindiikirize kuba allah yagigamba nti fakhruj fuluma va wano agigobe mujjana agigobe mukusaasira kwe shaitaani fuluma va wano genda nkugobe mukusaasira kwange shaitaan neddamu neesaba allah nemugamba nti rabbi olaba obugongo bweyolesa naye nga munda nkyafu omutima mukyafu yegamba nti rabbi anzirni omulezi wange allah nkusaba nindikiriza ila yaumi yubaathuun mpaka ku lunaku lw'enkomerero allah tabaraka wataala ndiga nti fa innaka minal mundhariin olimu abe nindikiriza shaitaani ekakasa allah subhana wataala la yukhlifu lmiad teyawukana ku ndagaano ye allah bwe yakakasa shaitaani nti nkulindikiriza olw'obujeemu bwayo tunuli ebigambo byeyazzaako kugamba allahu tabaraka wataala abange tukimanye allah subhana wataala mukwatampula naye simugayaavu mukwatampula naye simuki simugayaavu akulindikiriza akulaba oba atulaba nga tuddiŋŋana obwonoonefu n'akulinda oba oliawo neekuba mu laallahum yarjiuun oba oliawo abaddu baneekuba mu kifuba ave ku zambi nga sinnamutta shaitaani eno keva egamba allah nti fabima agwaitani nga adamu ne mukyala we bwe bangobezza mu jjana la aqudanna lahum ŋŋenda batuulirira n'abaana baabwe ku kkuba ery'eggolokofu shaitaani neegamba ŋŋenda bava ku ddyo mbave mu maaso mbave emabega mbave ku kkono olinayo omulabe afaanana bwati ng'agenda akuva ku ddyo n'akuva ku kkono n'akuva mu maaso n'akuva emabega kizibu okusanga omulaba afaanana bwati si bwe guli shaitaani okuwera okwo kwewera nga yeewera kutubuza yagamba nti ŋŋenda babuza abaddu baabo ŋŋenda babuza
Allah subhanahu wa ta'ala naji gamba la amla anna jahannam ateekedde teekedde agenda kuyingiza omuliro omuddu yenna shaitan n'omuddu yenna anagikola ki anagigoberera n'asigala nga mulabe waffe wa lwatu gwe tutalaba wolo kye bayita waswis kye bayita oba ze bayita whispers mu luzungu amanyi batugamba nti eyinza okuba hadithu nafs nga ofuna birowoozo bikyafu ku mutima shaitaani nekubiriza genda omayiminge nga waliwo pate wano ogeraka shaitaani ekubiriza ezzambi ly'obwenzi bannyinaffe abasinga yabawundira okugeya naye omuddu buli wookola ezzambi shaitaani olumala oligikusuulamu pa ngedde wabbali egambe nti inni bariu mink nze nkwezambye inni akhaafu llaha rabba alalamin nze ntya allah nga nakyo kyennyini kyeyogera ekyogeza buliyimba tetyani tetya allah subhanahu wa ta'ala abange tulina omulabe gwe tutalaba gwe twetaaga okwegendereza ennyo allah wagoba shaitaani eno mu kusaasira kwe nedda neereyinga tusota gye butya bwebuzizza adamu alaihi salatu wassalaamu allah subhanahu wa ta'ala bwateeka adamu alaihi salatu wassalaamu mu jjana namugamba nti wala taqraba hadihi shajara fatakuna min adh-dhaalimin byonna ebiri mu jjana bikuwadde birye byonna ebiri mu jjana bibyo naye wala taqraba hadihi shajara tosemberanga omuti guno togukwata wala taqrabu togusemberera amakulu bw'onaasembera ogenda kubeera tempted okulya ng'ate naganye nga bwolaba allah bwe yali aziyiza obwenzi yagamba nti wala taqrabu tosemberera wallahi nawe woyina imaani etya kati tosembera bwoti ezzambi ly'obwenzi labud ojja kumanyiriza oyenze egenda kukuwangula shaitaan ekkubo lirimu dduka tosemberera shaitaani nejja neddingana kitaffe adamu alaihi salatu wassalaamu ebiri awo biwanvu ne mukyala we hawa ne bamalirizanga bakoze ensobi bwe baakola ensobi eyo allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti abange saabaziza hakuma saabaziyiza okubeera nga muli omutyogo adamu alaihi salatu wassalaamu bwamalaogwa mu nsobi eyo shaitaani nedda wabbali neeseka neemanya nti kati oyo mumazi allah amunyigidde allah subhanahu wa ta'ala n'anyigira adamu alaihi salatu wassalaamu ne hawa n'abagobera ku dduniya kuno n'abagobera ku dduniya kuno abagoba mu jjana kitukolereyo okukola abateeka mu bulamu n'obwensi obwakanyigo bwe tuwangaalirako ne shaitaani nga kwagigobedde adamu alaihi salatu wassalaamu n'ayitiriza nnyo okwenenyereza allah n'amugamba nti rabbana zalamna anfusina allah tuli azaamaanyizza emyoyo gyaffe wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhaasiriin allah bw'onaaba totusonyiye allah bw'onaaba totusaasidde lanakunanna min alkhaasiriin tugenda kubeera mu baddu abasaliddwa allah subhanahu wa ta'ala n'asonyiwa adamu alaihi salatu wassalaamu n'obujulizi obw'enjawulo ayati mu quran omulabe n'asigalawo omulabe n'akola ki n'asigalawo nga yeewerera kuba yeewerera kitaffe adamu neyeewera hawa neyeewera ne bonna abanaava ku mugongo gwa adamu okulabika okwokubiri okwa shaitaan kwe yeeyolekera okubuza oba okwewerera kwe yeewerera kwe yatwewerera nze naawe n'abaasooka kwalabikira ku batabani ba adamu alaihi salatu wassalaamu abameka ababiri nga bakayagana mu shariiya oba mu mateeka ga adamu alaihi salatu wassalaamu amateeka allah ajjaga kyusanga wabayagadde adamu yazaalanga abaana babiri babiri omukyala yazaalanga abaana bameka ng'azaala omuwala n'omulenzi ng'azaala omuwala n'omulenzi nga bano be bazadde ababiri ne peeyi eddako ey'okubiri ng'omuwala gwe bazadde n'ono akkirizibwa okuwasa omulenzi gwe bazaala naani bagenda babawanyisiganya tukitegedde omu ku bana abaana bamuzaala n'omuwana nga mulungi nnyo okusinga ku oli gwe bazadde naani n'oli ono batuuka okussa mu nkola etteeka eryo eryaliwo n'agaana n'agamba muganda wange ono gwe bazaala naye simukola ki simukuwa ne bafuna okukayagana obutakkanya ku mbeera efaanana bw'etyo batuuka ku mbeera bw'etyo ne bawaayo oba ne basalawo allah subhanahu wa ta'ala abalamule allah n'abagamba basaddaake ne basaddaaka allah byanaabaatutte yoyakkirizibwa okuwasa omuwala gwe baali bakayanira
era teeka ne lijja Allah ng'alamudde wakati w'abaddu abo n'amazima n'obwenkanya nga buli omu alina kuwasa gw'ataazaalibwa naye. Bano ababiri kye mbadde njagalamu, omu yakwatibwa munne, Shaitaani eno yamuteeka ensaalwa mu mutima n'amugamba nti la aktulannak, ngenda kukutta. Olwo n'amugamba nti la inbasatta ilayya, bw'onaakwata yadaka litaktulani ma ana bibasiti, bw'onaakwata omukono gwo oba bw'onaasitula omukono gwo oba ekitala onzite, nze sigenda kusitula omukono gwange kuddiza. Ebyo nno okukayagana okwo nga waliwo wasaawo za Shaitaani, whispers za Shaitaani, mukube naawe mutte mutte. Eventually Shaitaani neewangula omu ku baganda batabani ba Adamu alayhi salatu wassalamu, n'amaliriza nga Saani asse muganda we era bwe yamala n'emuvaako. Ekikulaga nti emuvuddeko bw'amala omumutta n'ejjusa. Lwaki amukoze eki? Abange tulina omulabe oyo gwe tutalaba, yeetaaga okwegendereza ennyo, yeetaaga okwegendereza ennyo. Embeera n'efaanana bwetyo ng'ejjetambula ejjetambula. Kyenjagaddemu ekifaananyi ky'omulabe ono gwe tulina, Allah subhanahu wataala yagamba nti shaitaani lakum aduwwun mubin fattakhidhuhu aduwwa. Shaitaani mulabe wammwe wa lwatu, era muyisize ddala nga mulabe. Kibayita okuyisa Shaitaani nti mulabe, kyonna Allah subhanahu wataala kyabeera agambye nti kiri haramu tukiŋŋaana kisambe. Allah subhanahu wataala era kikulagidde nti kola. Omubaka kyabeera akuziyizza kireke, kyabeera akulagidde kireke mu nkola, ogenda kubeera mu baddu. Allah subhanahu wa ta'ala bana yamba okubeera nga oba oliawo anaabataasa obulabi bwa shaitaani arrajim, shaitaani ono omwonoonefu Allah subhanahu wa ta'ala gwe yagoba mu kusaasira kwe. Abaddu tukoze ensobi nnyingi mu buwangaazi waffe, naye nga sababu oluusi kuwangulwa kwa kitonde kino ekifaanana bwe kiti, naye byonna nga bwe tubikola Nabbi yagamba nti ebintu ebiri halaali bayin byeyolefu, n'ebintu ebiri haramu bimanyiddwa. N'agamba nti wabainahuma, wakati w'ebintu ebyo waliwo umurul mushtabihati, waliwo ensonga ezibuzaabuza omuddo, oba kino kiri halal oba kino kiri haramu. Nabbi era n'aleeta eddagala okutaasa eddiini yaffe ku bintu ebifaanagana bwe bityo, n'agamba nti waman ittaka shubuhati, omuntu yenna anaatya ebintu ebifaanagana amakulu n'obyesamba, yagamba nti omuddo ono agenda kubeera akuumye eddiini ye n'ekitiibwa kye. Allah subhanahu wa ta'ala ku aya eno gye mbadde njagala tuddemu ekyokuyiga, yagamba nti waqala shaitaan lamma qudiya al-amr, Allah subhanahu wa ta'ala qiyama nga emaze okuyimirirawo, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kulamula wakati w'abaddu, alamudde ab'ejjana bagende bayingire ejjana yaabwe, n'ab'omuliro bagende bayingire omuliro gwabwe. Bweweebalaabalamu bwoti singa okubala kuno kubadde kwa nkya, olaba obadde ogwa sayidi ki? Gubuweerowoozaamu. Allah agamba nti balil insaanu ala nafsihi basiira, omuntu ono weemanyi, omanyi music gw'olina mu ssimu, naye Allah yamugaana oyina omanyi byokoera ku social media biri ku WhatsApp nga tebisiimisa tebisanyusa Allah, selfi sibo baziyita, omanyi ebiri ku Facebook, omanyi ebiri ku Skype, ku midiya kwonna kw'oli haramu gw'okoleddeko omumanyi? Naye kisinga Allah tabaraka wa ta'ala akutwala leero olaba ewa Allah, osuubira kusangayo ki? Onaawona obusungu bwa Allah? Abange tulongoose, Shaitaan gyonna gye twekwasa n'ebikola byonna byetukola netugyekwasa, wulira amawulire bwe gagenda okufaanana ku kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ng'amaze okulamula ab'ejjana yaabwe bagiyingidde, bagenda giyingira, n'ab'omumuliro bagenda kuyingira omuliro gwabwe, abaddu bano abagenda okuyingira mu muliro bagenda kwegugunga bagayiti bannange Allah, Shaitaani yatubuza. Shaitaani yatukola ki? Yatubuza. Allah, Shaitaani yanda bankanya n'ennyenda, Shaitaani yanda bankanya n'enziba, Shaitaani yanda bankanya ne music, Shaitaani yanda bankanya ne kino ne kino. Egenda kuwewa chance ebeeko n'ebigambo byeyogera okusinza ku baddu bano nga bwe bakola ki? Nga bwe bagamba. Allah yagamba nti waqala shaitaan, shaitaani yagenda kugamba lamma qudiya al-amr, nga ekigambo oba okusalawo kumaze okubeera nga kuyimirirawo, Allah alamudde baina al-ibad, wakati w'abaddu be, shaitaani yagenda kugamba nti inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq,
Ngena gamba abaddu abaje kwasa. Njabange. Allah wa muyabalaganye endagaano. Endagaano yali ya mazima. Kulira omujemu bwayogera. Inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq. Allah wa muyabalaganye ta. Ngabola Allah subhanahu wa ta'ala musatil Yasin. Yatugamba Allah ta'budu ash-shaytan. Iraga nakubuza abaddu kwa kiyama. Ya bani Adam. Abanga abana badamu. Sako lana mwe ndagano utasinza shaitan. Innahu lakum aduhu mubin. Alla nalete ndagane ndala musati albayina. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa. Nabagamba. Tetuina chetuala giru wakujia koku sinzani. Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyama. Shaitan ya kaka senda gane ya Allah ya mazima. Egena kujanga. Yeta kuruza kubandu. Yeja kubandu. Again, a bagaman in the law, wa'adakum wa'ad al-haq, Allah wa muyabalaganis, indaganunga ya mazima, wa'adtukum, nangene balaganis, yange yogurimba. Wama ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Allah gaman istahwad alayhim ash-shaytan, fa'ansahum dhikr Allah. Yabawaba, indaganunga ash-shaytan izun naza aburimba. Tulaba wa yalagani sa chitape Adam alayhi salatu wa salamu indagane ya ulimba angemu keme kerezali omuti ya mugama anjuwangi Adam Allah wa mutabagana kulia mutiguno neso nge bagani so kulia mutiguno litakuna malakaini au takuna minal khalidin ya magama Allah obagano kulia mutiguno nze kati Adam nze mbabbirako ulira omulimba agamba Adam omugani Adam mbabbirako and Allah baka na ukuli wa mutiguno mbala hili ya Allah ila Adam Buwangazi we nebanga hili ya mazeku usikuno maa zanna Adam teyaruo zako njuwaruo mudu ye na inzo ukula hili ya Allah na alimba ila mwanyumu ya gama nchuguri yao kia sinzi lako shaitwane ni muu angulo kukirizi vigamu vyayo katita ya la ila nienda gano jela gansa Adam kutuje nda gano za shaitwane ntiza ulimbo bujudizi ya mugama Allah tabagana kuri omutiguno wabule nsonge bagani so kuri omutiguno litakona malakaini mugena fuka malaika au takona minal khalidin wa mugena kubera mbantu abo wangalanga temufa muwangalenga ebyo kupate biyo shaitan waswasa lahum ash-shaytan shaitan ni bala bankanya ni bawe biroze bichaf falamma dhaqa ash-shajara bubako bakumutiguno obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala ne uberanga bwabakkako oluvannyuma Allah n'abasonyiwa kati shaitani yagenda kudda kufa ab'omulembe guno ngekakasa bulungi nnyo nti wange Sumayya ya Khadija Aisha Abdullah awuliriza Abdullah awuliriza yenna awuliriza shaitani yagenda tugamba nti inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq Allahumma yabalaganye sindagano nga ya mazima wa'adtukum nange ne mbalaganye sa Allahumma yabalaganye sindagano nga yachi nga ya mazima wa'adtukum fa akhlaftukum ne mbalaganye sindagano yange atende mmali zanga ambao kanyeko obujulizo bwongere kukula ganti ndagano za shaitani zachi za bulimba era shaitani egenda gena mate gamenti ma kana liya alaikum min sultan nze saba inako buyiza ekubuza shaitani nti gwe gwenze na gambo gene mundongo bwana bakonga nkusiko kutwala mundongo nze na gambo la filimu ze bono ne bwana bakonga nkugambo zira abafanyia yali yalebe ku shaitani tiwali wono mu yali ajikuze excuse hizo naze tujja nazo ku kiyama tuloze nti yensonge yo kuona zonege na zimenyira menyirao abaddu bonna abadde balowooza nti bagenda kuona ebyonzo bya Allah lwakwekwasa shaitan byonna basazeemu byonna basazeemu egenda kugamba Allah subhanahu wa ta'ala oba egenda kugamba abaddu ku kiyama Allahumma yabaganisa nange ne mbalaganisa ate oluvannyuma ne mbawukanako nze saba inako buyinza saba inako ki saba inako buyinza amakulu byonna bwe mwakola mwabikola nga mwabikola ki mubitegeera oluvannyuma era shaitani egenda kugamba illa andautukum fastajabtum li nze kye nakola ekyange nabakoola ne munyanukula okumukoola kwa shaitani ekoola omuntu eri obwononefu matanan
nga bwola benyimba Allah yagamba nti wakafis manistata'ta minhum bisauti ayeyo agamu kubakubo yerimu obujulizi nti agamu kubakubo shaitani geyitamu omulaba yafono gutalaba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti agamu kumakubo gegeno kuyitamu egeina kusereza egeina kutwaliriza egeina kunza abaddo bisauti netobo ziliyayo bagamba ahlu tafasir asawtu shaitan edobozi ya shaitan ze nyimba edobozi ya shaitan ze chi ze nyimba diru sanga abaddu asasula ekivvulu yazina naye nga yasasudde ayina okufuwa omuyimbi ayimba ebigambo bibiri wabatunuzaamu omuzindaalo muyimbira wamu naye nga wasasudde kukolera ki abalala bo enyimba zino zibakwata omuwabiriwo ng'omuyimbi n'ajjamu esaati n'agikasuka mu bawagizi ejjudde entuuyo n'ebbanga lyamaze nga tanaaba ogenda okula nga baddu bagirwanira ajjamu empale n'agikasuka mu bawagizi bonna ne basanyuka okumulabako nga tali mu mpale abange olowooza ki ekibeera emabega w'ekyo shaitan omuddu omusanga yena ennyimba nga abiri mu mutwe naye ng'obuuza mpola mpola nti jaria tufunemukko ku wudo omusanga ennyimba ziri muno emabega kabaddu abawala usanga omwana omusiraamu n'akakaaya ku mutwe ng'akabira rediyo wallahi yafudde sheikh nze simanyi gwakabira omuyaga abadde tategeera Allah Allah yatugamba nti waliwo mu dduniya muno badduati ala abwaba jahannam betulina okwegendereza ennyo badduat naye nga ala abwaba jahannam bakowoola bantu nga babakowoola eri emiryango gyaki gy'omuliro Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti yenna anaaba abaanukudde agenda mwokya nabo shaitaani erina amaje min aljinni wal ins majinni nemuki ne mu bantu omumwetambuliza missions zaayo gyegendereze fattakhiduhu aduwa shayatinu min al ins.